Mayinze mbeerawo mu mbeera zonna. Sente siwe bulwali badde obuzibu. Kuba buli omu abeerako n'ekigendererwa. Singa nange nga muwalawo y'abadde ne sente, nga nze mwetaagako sente, ne katume muneetaagako sente, sigenda gaana bba wa sente. Sente zemwagala sente mmeka? Mwagala emitwalo 15. Mwana zeyakusabye. It's a mugger that's a slavata. Never began by Vanya. I think that I got your mother again. I didn't name Madame Sotoga again. I didn't name that girl. I was a smile of a simple but a little smile. But in general, I managed to. Oh, more pacati, Mutuja Moruto Mugwala, who runs a cigar and Kubana Limwaga, name Gambian song game. Chicho Zafao, who back with Kuminata and Mila Jupua. Mukole songa zambe mumalera mundigidirewo agende bweru walere ba songa yange yebintu mwana ogenda naye osege osege bize gwotu wesente omwana yo mutwale egera ti kunyunyula naba lala baba daya galo bamanyi waga lisisiga sisiga nze manyi gwo kwa kwana ndabwa to mawano mukuvano yali munyi wewa nendo mwana ogwa soka namukwala kitufu seganye sisobola kyegaana naye ogwasooka kyenyini nyini yali agaana era ne tukomawo wano ng'era awoza kimu kati sente ogenda tuwatufunza ebintu oba nze kyenjagala tukole endagaano tukole batya nadde njagala munsooka bigire tumale kugira kati mugambye 15 nange sigenda kubeerangawo musiru omugago omusiru alonde nonde nzikolerera kakati olwokuba okugamba nti ogenda mumpa togenda mumpa leero kati abosoni eno eneebeererawo kigenda kubeera nga kyenkanye eki mbadde nteesa bwe bati simanyi nawo wonaatuula twagala sente sente zange nina ati twagala sente sente zange nina kati okkiriza kyenkugambye omukazi ngenda muwasa n'ekiri ekintu kimu tukole endagaano era ogenda tuleka wano naye ne sigenda zimalayo kankuweeko ekitundu obeere nga weetereeza banne simanyi oba ziwera banaye mwali nnyambye ne mbawako ekitundu ne mugira nga mukola ku nsonga eyo kuba n'omukazi we nabawa sente zonna muyinza omunyimeera nga luli nabawanga sente kale no sisigaza na transport nze antwala nze simanyi naye ogenda kusooka omwondekeremu kwogere naye leero tumala kulagaana okikakasa ye nga weetegereza nnyo oyagala kuzibba bubbi omanyi ebintu byo shakira bizibu shakira ebintu byo bizibu sente ziizo balance eitaano agireeta naye nga maze kukakasa nti ekyo kibaddewo omukazi wange nali mwagala naye mwaleeta embeera kati balance yogenda kuleeta andi mala kwogera nono ne nkakasa kyekiddako ate saagala kulabako nga njogera naye kuba buli woobaawo yakambwala aleka embeera nimugamba nga anyiiga ng'owulira naye singa ogiwamu kati tayimu tusobola okwogera naye ne tukkiriziganya kuba naye ekizibu kyalina akimanyi kitegeeza yatomera kyatekyatekyo tugere maka ago tujja tusonyiwa naye ena tuwamu kati tayimu ate era wanewo era wabeerawo ono kati ntegeeza ongoba maka gange gwesigalewo ne muwala wange mu nyumba eyange kuba muwala wo abeerawo wasizza mu nyumba eyange gwe mwewasigala ne muwala wange weyagale weyagazi muwala wo abeerawo wasizza kale kamba biire ngenda tuleke twogere ebyaffe okkiriza mma eyo entebe ogiraba buli kimu wekyagendera mu maaso awo kati mwali ludda wammwe okubeera nga mbifuna Nuzovira bye biriwo. Mbadde nsa. Sente ziwadde mama. Ati sente ziwadde mama. Kitufu ziwadde mama. Era mama yakola ke ensonga zo. Kati obadde oyagala nze nkolere. Nange empeeza nge ziri za mama n'ezange sana. Ngo oyagala si. Kati oto ina togera funa mera zi. Kwa lejo lugezi gezi wa sobo otule. Eh. Mukula. Kati mbadde mama wa atena oyagala nkuta. Ziri za mama n'ezange zange. Kutabe. Kakati kolo obadde otesoto. Nyempe mitwalo etano. Ningoloza zirina sente jesu okubeerawo gina tatabulwa kamale kwekebera
Wait, you are going to get a table. Let's go. We got a good look. I didn't know about Saint. The young was in the room. You get there. I will never send you, sister. You go back to the sister. But I'm saying, but Saint is okay. No, I didn't know. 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 Ola nenda. Ola soka yemeremu obusibu singa kuba kugwe. Ne tisingenda gana. Kangwe. Kangwe kwata. Linda. Oh papa nyo. Enda enda enda. Na wewe ndo ndo feeling. Okirabi. Okirabi. Katufuse ba mchibira ndo za kugenda mugane. Banna ye kunyo mwanga. Kenda kana shejo. Na yewa nae mali nsonyi ye mukao. Chidi bwechiti, kuna bulungi nyo. Kuulira. Muwalao, ale mu garage. Siwe chidi? Jari. Mukola chumadu. Njate mama, ni mkusele choba andi mu garage. Mbuza mukola chumadu. Mwe saku koba wani. Saku koba wani. Oli mu nyumba yange. Ne mola wangi? Ali mu garage tali mukisenge ko. Kale, bwe kiba bwe kiba kama sibi ebi. Ne li chadi ali mu chi? Mu garage. Suwe chidi? Jabali. Bina bina biba akola, tebi chayina kati makuru. Era jo wabasanze. Ofuna bulungi nyo. Njagala enkwatira kulichi. Sebo, chicho yagala. Wewe kwatira kulichi. Njagala sasule sente zange. Obona zinsasule inze nchivemu sebyo mbikoyi katilisha di mubanyi simanyo ba majalisha di obono sene zange baziride basokola mbusokozi kati uri ebiliwo ba pesa sente zange kati kakati ebisumuluzo bya gondi biliwa bya bya garage nze se simya nyagala licha di wanone no mwala batubuli kitu chiriwe chisumulawo baje ba yogere kitu fuche chigenda maso Kati kangenezi kuleo, tulabe cheche da. Mkoye, balete kasa nawe. Na yesewo, teweja musango, yesungu zilaji. Ato zilabangezi ni simpo. Guliwa, kadinola ba. Sewo, mwano chiche mwano. Ono mbu mama. Chiche mwano. Mwano mbu mama. Nzabada sasuri yo mwana kumuko lila future. Maka. Chiche mwako lila mwontebe. Maka wabi. Chiche mwako lila mwontebe. Maka wabi. Omwane. Eliwani. Toli maka wafili. Ndi maka wange maka wa ndi maka wa mwe kubaka ti mama bade si bawa sente wange mpozi gwe arisa gara nakulira nakati byotani sokogera bade si kwa sente bade si kwa sente sente okuzimpo bado zimpa bazilete bazimpe licha dia pe sente za gage ndino agende no muwa sente sente za gwe banja jile mtwara 5 mwe 5 Mujimpe ze mvive. Yela kubambi tatu. Sende zo banjo banja zaachi. Sende ze manja. Zimba diteka oba family, oba bishi. Oba meti walio yamba. Bobo yamba obo banja. Iki katikwe bebe mpuliranze kati ntandike byo mwana ali lubuto. Lwali chadi. Walio yamba walio kula. Lubuto lwali chadi. Walio yamba walio kula. Mukuyamba kwa. Ya yamba. Ono simama. Ono simama wange. Olite tweddira gumu. Biki tweddira gumu. Kakati nze najja ne nyamba nga nange nina kye nsuubira mbadde mbasaba mu buntu bulamu nga mbadde nteeka ya kange ke nakateekayo bakanzirize kati Richard ye yagala nze ateekayo ebyange tebaakati anti lwolwani olwa Richard bamusibe we basiba Richard tompa sente Richard wampa sente bagende badigide n'omwagalo waawe Soko mpe sente. Weke nyiwangani mwana wa mea kumi na mkaga. Kato uwe kumi na mkaga kwa chumani toba dengo tabali la mmosangu. Uwe kuyamba? Ukakasa sende zibade za kuyamba. Oba kukula mwana. Mama mwana wa bade tomutuunda. Ila
mwana abadde ntunda mutunda. Nkoloza kwa kaka abadde awaayo sente. Kale singa wangamba mwe mutunda ne mugula omulundi gumu ne nkuwa sente nyingi. Nintwala omulundi gumu. Maka toyogera bya kisiru. Ate bya kisiru. Oli musango ate oli mukogera. Gwe guli wababa. Mukulu segawa. Twakera ba. Buli omuntu amanyi munne. Sagala tufune buvuyo. Yembadde nte esanze. Omwana ono. Uwe wabanga kisoboka. Ba be bakubira simu. Sio. Nakulido kubira osoba ya kubira. Yali zene tereze ensonga zino. Katika kati maka oyogera nnyo atenga byoyogera tebitegeerika. Polisi yewe kutasa kuwa jagaro mkulu waliba musibe Sega waba Richardi ba musibire Richardi ngena gena nzigulewo Aje Aje Nsongerie mama Aje Mchime chinte wajamu Ela muendise jemu kubango wendo Richardi wa musanza akura chine mwalawo Na basanze beleze Hati to ina nsonyi Kati hati nompita Usanze mwalawo mbwenzi Kati nompita ungambe ungambaji Wali ba dewe kwa tuwa muka fansoni Nunga mwana wange mwenzi Obawa mtu yende kwa vachi Nika tungambo ngamba shi Sirimu sanyufu Kuhibili okwe tugobo tema Richard Kuhibili Kwa hino majidi chintu chimuwa nani Nsunga zino mweze Gwe sebo ole mweza nyo Kadizi chema kula kampiteba Kanguzi gulewo ngambe chiriwa Checho Tulabe checho na dako Oita wana Peter, sir. Ate guna utuweka. Kuna kile sio sibi. Kuna kile sio sibi. Yuko tega na nesente. Nzenga wanda. Kuna kile sio sibi. Mama chichi. Dada mwa yamba. Mama kachichi. Tano gende. Dawa nono. Chichi. Eh? Bana ni. Oh, da. Oh, ya bichi. Mama ya fufu chini. Baby check. Katono anyone. Kwetiti. Ah, sebo. I don't know. Ngena musiba. Ngena musiba, ngena musiba le isinzwa. Abira chanaye. Abira chanaye. Kukakana. Yale. Ngena wesibere so. Nesiba bichi. Obaka kanawe. Techina magati. Yo, uri jodo mani. Chitagera. Sebo. Eh? Gana maka. Yes. Viki mgena kumbeza njeze siza nye. Kati wala chungwa. Njegere zanyi. Kati ta mlogo. Ya kwa atakati. Mkwati ya sabo ukata na. Mkwati ya. Tunde wala siya. Kwa ijane kula wasi. Ukwata mitu ya atakwa yu mkani. Mkwala mnyumbe yange. Tabla mgele. Mkwala mnyumbe yange. Tabla mgele ne maka. Nengo yoyo ya nyo. Sosa kwa njaka rono. Ate kwa njaka rono. Nakukola wa. Nchipani. Ngena kusi. Chicho utafuna. Ela banja. Kimuli la kasaji ya kakopi. Kusate umekagwa wateka. Mwapo mituare tane la wafuna chokola chicho ya gara. Kweta nukwe ya gari la kuoro. Nze nalima nyoli mwana mto. Nalima nyoli kenda sama switch. Atofuna cho ya gara. Tuwafuna. Ate chiruwa. Chiruwa. Urati kuyombera. Kuyombera nali ya gara gwe. Kweta. Kula mwe. Kula wansi. Kweka nawe. Tula wansi kakana. Akasaji ya kakopi kakari. Soko kakani. Zetenja kakopi. Soko kakani.
Fuluma.
mpulira na chimpunyira ndo ani yani yapise ani yapise gwe yapise Mwana mama aga mkuwa dea abage na kusese kesu. Mwana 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 kati gole. Mwana kati gole angu lilo. Uli yao digi dabu digi zito. Jukila je waitamu. Kusanyu je waitamu. Simu mani mama msajia o wamule tanga. Kwa jukila sanyu yoi semu. Jukila. Yali agude wange. Nga agena ne uo. Yaji anga mtusenge change. Ate na agena ne uo. Uli la mama vyoyo kero vite. Nga kati oluto rwani. Ruro. Ruro. Rwa Richardi. Rwani. Rwa Pita. Rwa Kapero rwani. Tani na le tani bonna kati ya usimani nini kati ina Richard huyo Chechi Miola Richard wa Richard Chechi Miola sawa zina Richard wasanze ne mwala wangu wewe agalia mama kati wasanga Richard ewe na agano kugulira ero chale melako Richard ya netondera ne musonywa we na musonywa sekena muko na jiro kwagala okunja tena akunziriza Yanga mbabari bone ya kulati, ya wakoba ya sigazani, ya sigazanzi. Kogwa kumrete mkwa. Kogwa kumrete mkwa. Kikiwa omkwa, tewa sa chobebi wangu. Uwe shiye ramba denze na mkwa. Kati ya vogue na mkwa. Nekati yoyo. Uli akubite miti. Hatiti ya jiwagalo cho mkazi goru. Urukuto gamba siruko. Hatiyo mkazi goru uto mwagala kochi. Tafa ye bebi wanga jadula vidira. Wanji. Mwe ya gade mu Uganda mno. Ana sega wa. Sega wa yisonge rindi. Uri anoba seka. Mama uno ngenda musiba. Bonali yakotononoza cheridi. Noyo nja musiba. Viki chenna chali. Nja solo mukwasaganya. Andi kati woba. Auri de bati wakaganya aja solo solo. Kuwasajja bauri. Bayisemu ero cha mwagala. Omukwano we gute we guba. Kati woba uri yango saze wandi ogenda mukwasaganya. Nga kubadde Richard Sagara Saint zichinja gara nchimani Nzengenda ku police Ata kwa kwa sente nga saguza Omukumanga anti onnemedde konti oyagala sente oyagala sente kire kando za chichi kulese oyagala sente Badenga ambali Richard tresewe bati Omukazi oyo ali mwesonyiye. Kuba oluto olwesibako ku luto sibu. Kale n'owulira kalooli. Kati weerabidde. Kale oyo bana kutwala nga mubala n'onywa omwenge n'ono naye kati akutwala kati otali. Wangulira wayini wangulira biya biya wasimu. Oba si mukazi gwera kubisamu emirundi kumi musente tugenda banja. Omaka obusente bwe tugenda bubowa. Naye ng'obumanyi oyinza obuyita bbu. Oba mmeka oba mmeka. Ekikulu kya byonna omukwano gwaffe teguyima. Kakite omuntu tagulwa kati ngenda kubisamu emirundi kumi mu ssente z'embabanja. Ngenda kubisamu emirundi kumi. Kuba kati ninga mutondo. Mama wange yali asinze. Oba nsituke. Mama sikwa abungulira. Chai chilaba cha birthday. Mukuliranga nzengoye za mukuliranga. Mama wange yangamba wesalenga bunene omusajja bwendeta yenna yegombe. Andi wali wado bwambaliranga nzenze ko bati listi. Nega lyo bwambalire cha locho na. Baba sajja love kati nange nembi kola go wandetera nokufuna unene olubuto lena lisaja la goma. Kati olubuto okulaninga lujja mogenda lujja. Tugenda tuzana ne Richard. Richard wangu kwanga yacha. Richard wali mulalo. Achele wachese. Ndio Richard yembo nzenku chimu nzenku. Makoyi si sekre. Tumunyuma. Wana sega mkwano kwenda ya wubi tuwe kwa. Na yezi. Leo wabao. Ndio nani. Vicky. Ono mama ya kuzara. Ndio simanyo baya azani. Ndio nani sarako Singa utundeko na wansi. Kwa nana kaka kuchitangi. Yangamba sina tatu. Umona mwada ina tatu. Anji netujanga tukuku. Netujanga tuku yamba yi batu wei batu wei batu wei batu. Wanyi ambo jana kusawa kwa buyambibu. Naja kufuka minyatino nyonya buyambibu. Mkuku yamba katila batu wei yoko. Mkuku yamba katila batu wei yoko. Ayina chitongule chaba kate yamba. Nsebo. Ezange zenja gala. Ezange zenja gala. Kusaba kusaga. Ayo. Mzete na wo utagula na chova. Tebungulira na eno mpari. Choma nyo usente wajakusa. Mami wawa. Mama wakula lesa. Mami wawa angalide kuzange. Mami wawa angalide kuzange. Mkulu Richard.
twagala kugere bingi. Ngenda kubisamu emirundi 10. Otwala omuntu obera goyagala. Kasita ne mama we kati awuli. Omwala oyo omwagala. Okimanyi nti kyokola musawo kwagala omwala tanneetuuka. Ensonga ezo twali okimanyi oba tokimanyi. Ebirebe mubuuza omwami wange. Mubuuza byaki? Omwami wange mweyagalire. Watuusizza okufumbirwa. Tugenda bba ku balaavu bajja kutya. Watuusizza okufumbirwa. Erwachitakubira osinajja ne afuta asomu. Sogenda bebanina bakubye zimiti. Nga muzikubiddani. Soko tambula ogenda. Omungobera bwerere muyinza okugaba omukazi nga musimanyi. Soko tambula ogenda. Njagala zange. Richard onosasula. Tambula ogenda. Tambula ogenda. Sente zijja kukumanya. Okumanya. Kati kakati. Kuli agenda. Kati oru. Mama. Omuwala omulabi omusajja gw'odiringa naye naye omulabi tatigirikika kati bano nabo baabano nyabo empisa tokyalina tolina yadde maka omwama talina kyangasabanange netta talina kyosobola kukolaza kyesitasobola tunulira bwoyambala bwewafuula kyendi kinene kubanga newenyambala binene obakunami basitamidde ba kati awo tositamye. Ah, sina byenkoze. Tuvudde ni kugambe wetege kukali Yesu. Wakataddeko. Pozi mwerabidde kuno omulembe gwa dotcom. Kanzi. Dotcom bamulya. Ono mama oyo gwagala bera omwami. Kubanga mama bamuwanga sente oyo gula boyu nga mpako busente buti. Bamwale mtwalo 10 mpako nusu lukumi. Oyo mama wanga zaali. Lwaki omwana omutundanga? Yafudde kyendi kwata ina mugaso ninda face kire binene ebintu tumera obulungi n'omwana todda mu kogera bote eri nyoko ekigambo kibi nnyo katonda nga naba muyise njafuna emirembe mingi nnyo natali lwaki omwana ayogera bwati lwaki wamutundanga omwana oyo namutunda olw'embeera gye nalimu nga njagala nfune kasente tusobole okubeera obulungi niye ate ye bwandaga nti essaawa zino ate ayiseewo kati gwe wafuula kyendi essaawa zino gwe wakinfuula kikyoli tolina nakyongasa tolina kyongasa essaawa zino kikyola kyenjagala nkyetuusaako okiwuyawuya n'ebisajja ebimukubira ebirandooza ntundeyo ne kati maama wo osuubirayo nfuna y'omulala atali ono omuwanga essaawa yonna katonda agenda muyita nze mbeere bulungi nnyo nera kubeera mugagga okimanyi nti eriyo omuntu akaaba olw'okuba talina maama omuyiro limumuzanyiza byonna byabwe naye oyo maama wange talina makulu talina magezi yandibadde atwala ku ssomero yanfuula bino bingi nandetera omwami wo kati kyanjawulo kikyali kyasobola okuwa ono kyatasobola omwami wange asobola okumpa oyo maama wange kyatasobola nze ngenda genda naye nze ndi lwedde ogenda n'omwami wange kati oba emitima gibanuguna gibanugune tewamwetuga kinajja yabanga oba nenda nakiwana oba tuwaako n'ekisenge kimu mbeeremu n'omwami ewaani ewuwo byonna byokoze tebimala nze mutwala mu kisenge kyange byonna byemukoze tebimala laba nno maama weyeekaza kugamba nga atabiwulidde tobiwulidde ogetuwako ekisenge kimu paka naye katonda anaakutwala mu bulamu bwesize ngagga wale tube n'omwami wange amba tetuve basanyufu tuzaalire wane n'abaana nekati maama wange takyalina makulu talina makulu gyendi tolina makulu gyendi Mama. Chewasi. Dene yako ogera byanemi byambuza. Si chaina chenjogera. Wabula se. Omwana osenzwa omtunanga muwazikola mmoja. Sende twazigabana nnyo. Babulo omusajja. Sende omwana mwazigabana nga. Omusajja oyo. Omwana oyo yalabika sende ze namuwanga yaziwanga omusajja oyo. Chokola wawesi byo kumwana. Biki ngenda genda naye. Mama olukumi lwo wampa lwakolanga. Biki ngenda genda naye tagenda kudamu ko kalubirizi. Mama nakuwako bebi kusenti. Musango gw'okola kyoliko kibi oya bulungi nnyo ogenze naye ekiddako tonenya
Bwana Segawa. Tonenye chidaku. Bwana Segawa. Tonenye chidaku. Magana awo ogeda. Tonenye chinajia. Tonenye chinajia. Na wakanyili ogeda. Obamu kwano kwa hivina msijia ni kakulisigie. Oja kutuka chiselo nuni. Ma. Wangisi. Chiyo chivasiga. Sama nya. Ila neta. Sina chakukorela. Chiri joli. Ukutasa umana wu. Obo gena ku polisi na wabira omusajja obukaka fumbina nena wino omusango ego gwangu manyi kuba netta china kutwalira nakunya okusala we chokola chokola e chokola we chikubula owe chikule mokola nkubire si ngenda kuyamba ko nena wino muchi nino omusango kale se nakulinya ko mubigerao. Ensonga zona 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 ndoza muzirabye 0 musambu zire chena mukaga kaga munana 5 mubiri jiite ko oyagala kusala mubiri oyagala kusala mugejjo lubuto bikuvamo rwadde bunji nyo so mubirwanyise ogwange ogenda kukendera ndoza mugulaba abanda ba muntandi kwa nekati abangoberera yes. Ii, mula benchuka chuka weli. Na ya kansubilenti, a program yona kuruwa lero, ujifunyemu echoku higa guwe na wena omuzadde. Aliyeyo. Ino kumanyo omwana wu, ngatona mule kiranse ino, muchunya, na mugu njula guwenga guwe, okoze uchi, chichi okoze, okusobola okulaba nga omwana wu mkuli za makuba matufu. Bobanga wanyigirizi wa mbutobo, mwenane biwaita mwatu, ebitali birungi. Yes. Obo ina okubana obugume ikiriza nofuna omusajja omutuufu kibinyo omwana okula nga tayina kitaawe. Naye n'olw'ensonga eyo nze njja kwongera obagamba nti ensonga eno tubeere beegendereza ku ngeri gye tukuzaamu abaana. Bannange ebintu bino eno mubiyige mumanye nti nno omuzadde yenayina eno waddala yina kweyisa bwati. Manyeti.